Et non, yes, Salam TV. Ectus Waco. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. MTN momo angame ntinzi jetu bereko wano Cold Kampala nakola leo tulinkwa niliza nyo chigude wanda vini drive stress free nzena nyufika li boxana nyinga tedula professor majegere ekube elio elio liola berio sajia aasi ayayayayayaya omuyaye toke siba avuga eliko toke ok ekube elio liva mchibuga Kampala gomuna falira atulaba ajolaba liziva nyingi ezo chibuga Kampala wanseyo chibuga Kampala chiri mchiko atewera bila bulibwentu kawa no Cold Kampala nzijukira mbwembere maka ndi waguru ngandaba kaberi wansi mchiko era tuitayo mchiko alright everybody bali fubutuka wansi wali police awe ya Kampala omukadde ba Old Kampala gomna falira tulaba botunula nawa wantu wagazibulunji na ye wabera jamu olwegulo toyinza chikiriza nenga ate engudo zichali nkadde ngobwedda zichali ndoza za kumulembe gwadda kumulenda danyo ndoza bajja bitereza muko somero lya Old Kampala Senior Secondary School wanomanya basomera wo Ibrahim Semjunganda kuliko Muhammad Sereko Haji Sasechito nabalala abo bemanyi ate bodda wano waguru ndoza olaba zi foundation abasajja bakolanga ebintu ebyedda essomero liri kechi sawe emanju eri nebirala lino lye lyambuka ku Namirembe Road waguru lyo liba ligenda Masaka Road olojobola gagwa munafali eyo era atulaba waliwo ebitala bya bakuli waguru wali naye olweggulo era wakwata kwata naye wabadde wakyabula abulamu kokwata ndoza ero ziraba zigenda zitandika okuŋŋana wano wansi ate yobo kirira mu kisenyi wansawo bayo nona woko ekubo teritambula minundi ebiri litambula chuichim ngenga lieryo bwetyo bwetuli so yente kateke wasinga nyo kirirayo tukutuku kuba waliyo banafu abasumali banji nyo bebakolera business erabo kirira otyo okira obayitanga ku Pride Theater noka mu kisenyi obaji bayita kugwanda wali akatale kali akabaza so bwetyo bwetuli MTN momo nyonga kujukizanyi gas time kaga 5 star munana hash yes awo jakubo sasule blue school fees sasule abana bo school fees ngokoza MTN momo sobe tulio bwetyo lwalero twagala kunyumya kumboze raine banafe bano abakolera wano ndaba wo chebaita element ndaba abasajja ona ha mtabuliki wango lwatema obalaga wa minimo jiri wano wano botayambala reflector goba fala kubanga zo ziri wano baza bwerera ja kumbulira uliyoti nendo yota oli bulungi nuruji obulambuli butya bweto bweto embere gambaki berambi njagala tumanye emirimo bwe gitambula ejijo na abalala goloze byabala bitambula ijanga jesi bye musaba ki jesi musaba na tubonya wenyeza banga ataba bonya bonyeza musaba ni avuga boda amafuta gako gari nye mafuta gari nye mafuta gari nye tabu gari nyana awe ngoli nyisa byo linyisa ataba ntoba avute bayina sente chokamba batambuza bigere batambuza ate ayagara mtu wale mchubuka ku 5 ru 10 eh awan side ne 10 tagara ku 12 okuntu ala wali ku park mpya olonzi jako meka ne 3 zuka 13 wentambuze bigere ataka tamafuta kakakaga eba nange mtu byenseno gwani zebamta Nelson Muchiga Nelson Muchiga ebibyo biganye bisaganye bitambula atabalala Semanyi okay Museveni abakola ki? Abusevena atubonya weze banga. Neyanza neyanzege. Daladala kanda bwana ajimusa na gamanti nti
Haji Musana. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nula wanense kulaba uliyoti haji. Alhamdulillah sewa. Obulamu ya gala. Alhamdulillah Mungu atukumye. Abo ukute ebintu. Mne tugenda minimu jabu silamu. Minimu jabu silamu. Tukakalabia. Ulwalero. Ani jobu scoutu nga buchi mani. Ulwalero ndiku minimu jobu silamu. Minimu jita ambula jitia. Yobu scoutu butambula butia. Chenja galo gama ndi kusaidi yobu scoutu. Tuagala abazada fotu sabire. Itakali ya ferio nabali mazeo. Ili haba scout. Tuli muntaro, ili kazi. Emiaka ni miaka joneji suka mchukumi, ngetaka ili haba scout. Chechizwe ichiri kati mudiro. Tuegati wa muna abazade, ne government, nadala patronu wa fwe. Oishwa president we guangali, noye patronu wa fwe. Erebi gambo, bigenze jali. Jenuri kakuta mseven. Jenuri kakuta mseven. Tusibana tuja kuigatira wa mu. Nechi scout wa fwe, gote gero bulunji. Oyo, oishwa professor. Katerega. Tuegati wa mu. Kubanga abasikautu basu ke milioni satu mugwanga lino noche nsonga je togera ko nkuru amina yes, sebo tuyanza tuyanze yanze gese nyo bali le dalando za Haji Musana omulabye ndi ku Kampala mukadde obajite old Kampala una abada kutwala akiriza kutwale sebo twala tata mutwale mutwale wanji oli kiria weyagala soko bogera mpenyondo nkuwade nyondo kiria weyagala omalompene ku sente wani sente ziva Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mimi ni mojigamba chi. Mimi ni mifu. Eh? Mifu. Wachi. Rwambera ya government yelemede mbuyinza. Ale kanawe. Mimi ni mojo inzo kuba gota jiterezeza. Agamanti ngombo ya boda obolu olugero. Oba ba moto. Baga anti omuziro kunaba kabiro koza jacket bitufu. Fetutu kula. Fenatu labe. Fetukoyera no chifeshi tuku vutuba batu yo. Kitebe cho busilamu. Bwechiri. Na yeno government tekola ngudo teli malagala amasomero mabi kali neyagala ntia amafuta ga bei alinga kava wano sende mpuka bazi wa mpuka naziba omuntu omu omuntu omu Allah yeherira kali fene tubona abona kwani nze mushidi boda boda achito jiva muno okole ebirala emilimu oyinayo goina oli ku Salamu TV altimbo lw'emirembe sinayo mulimo lyotia Nde bulunjo lyotia. Bwani. Nze. Babita musogo mukoli. Musogo mukoli babo ko bacho mukoli. Mwene oligina tenda kumana. Mwene mwene oligina tenda kumana. Ndi mukoli super. Baba muko bachiye abakoli. Tuliyo. Abakoli mwina chabazingo bachi abazinga yoyo mulala. Mwene mwene ine bantu. Ine bantu mwene. Mwene mwene. Okay. Iba wa mutesi. Aye wava kweri ojo okakalabize no lwachi. Na waifembe ne tuzunze etu. Enseba zunze etu. Mbere ya government ne tuzunze etu. Nasaba kuwa burunje fukabi na ideno. Ja eri nawe. Mengaro na cheno kabiri. Mbera ne tuzunze tyo tiba kuba burunje na abuka nairo na ideno. Abuka na no munya Rwanda yabukere wa ya ideno. Oroza chichi. Aron yachi. Mirembe ere wa bwezira mirembe tuno kusalawo batukala katemu mu Uganda batukala kase. Baba kalaka. Ai be bale be kalangule. Mbumwe kalangule. Okuba kalakata. Soka akobati. Ekibinika chika. Ekibinika. Ekibinika chika. Ekibimba bika. Ha ekibinika chika singa singa amini alibu. Aya kwa latia. Yaja. Ayo osubira iwe ni iwani. Kakoza muta lenga kubanga emboko. Aye ngo kolima ino. Ndi nino kolima kumbere yeba ndi kubitamu. Abasa adaba kolima wabu kolimi. Kakoza muta lenga kubanga emboko. Ayo kubo naku. Ha. Neva nae. Raba no omumbeja. Omumbeja. Ala aha kati gwe chuko boti otunuleri kubanga gwe nsobolo kufungana oline ne mutana anzirukako salamu aleku wa alaikum salaam wa rahmatullah oni oliotia abakaza balunji bachi aliyo bali nguli kirunji nyo mashallah ko baza kudeka bali batia baluzi pozi ba kutwala te banaba Zachiri wakati wane mungu. Wakati wane mungu. Na nsobo kumanyako na angene manyawe entandikira. Bantu wana shee. Nzali boxe, ririo gwan. Fatuma. Fatuma. Yes. Obeda wabana. Bela seguko. Seguko, kuntebe road. Kuntebe road. Okola, oliwa ifo gundi yao. Nkola sebo. Nimochi. Tuna sharia. Okole dawo. Wela kujabike. Jebike. Bitambula bitie mirimo twagala kumanya bwe jitambula. Omanyi na kuzino mwe kwasa. Government etufuze bubi sima bla bla. Emirimo jitambula jitia. Hey, mirimo jojja akaluba mu tukola season kati eno business ya vetera kola season.
pola pola alhamdulillah rent yo mu kibuga eri etia rent mungi ate freeze olemwa rent ye agenda tu le message kibuga tundira online obusubuzi tobuvembo vinodeka Mungu wabansalide okubasi nache nkolanga Allah tachitegese bino byebogera ku bakyala mbo abayo nasasula rent simabi kibitofu abache Bia babo ogira ko. Mbuno chi. Wali wagu lalanchi, wali wasa sulari inti no wa transport bitofu. Neda se, ofechuli bakazi wekozi tuwe kulirira. Baba chala tebende demza akedi wawo. Yes, sir. Salamu alaikum. Aikum salamu. Tumira abantu bombe wana? Batumira senga wange Hajat Hawa, batumira my sister Mariam, bonani mama wange Faride, bwelu Sheikh Alauddin, mwena batumira saba Allah bamalidi. Amin. Ya sister wange Mai. Atoli oli. Ha wululu nyanzane yanze neva nange mujyako te basola kujyako mbade njagala yo reflector wanongemu ndoza aha chairman reflector yabuka kira yabuka wa kati kano kameka kano ka 15 Ngabagirane bagamba mbu reflector muzisera nyo ya 15 naone yo mutwaro soko kati jibikulo jijeo otia butinkuba oli ku Salam TV otimbo lwe mirembe tuli Fernando za omusajja ino kuba business maso bunzijire ngabu satu ndabe bwe bufanagana mutwaro 5 nge 13 mwebina tulabe akabali namukeke meka ako soko leke eno yameka Je mkute ya meka? Ya tano. Adeji okute no? Eno ya mtuwaru. Nazino zonaza ya mtuwaru. Eriwe ya tano? Eno ya njini. Yoka. Mweziri njini ndiseko uvisi wano. Reflector jeba wandika kwa aha. Kati awono okozo omulimo. Kati eriwa jeba wandika kwa nente kakobe erinya we chifana nyo wazibandala. Jijinda ge kawo. Kwa wandika nga wane mabega. Bateka amanya byo yagala byonna nze mpigundi agenda okugoba okuwangula kati ekyo yogedde kya salamu aleikum aleikum salamu erinya lyo gwani Kaweesa Huntington alwanyisa abagenda okugwa leta je bawandika konze ndabe jibikule bulungi ne maso ndabe ndaga bulungi wano kifana emabega wano maso efana na bwetyo otyo liko bino erike ebyo okay Nezino nkadde. Oh empya ziba mmekolo. Empya za rahisi muza abachina. Abachina. Ubuwanga mmeka. Kutandikira ku 12. Reflector. Okoza kavamu lanji kyekenja ule kiri kweno. Okay, minimo jitambula jiti ajikutambulira jiti. Simivi. Simivi, siri ayole samubiri. Kulabo onyirira olabika bulungi neto terero oganya okuyimirira mu kamera okuterera. Business ojimaze mbanga cheyo kutunda reflector. Guno mwaka gwa kubiri okuvale balangirira nti owa boda boda ataina reflector gwe nawe nozisubula nange nezisubula biebe batero gama nti babaga manti no twagala misipi nga babaya ajisubula yesebo babaga antaxi twagala mwe chikubo nga babaya asubula langi yesebo Salam TV okay bitambudde bitya sofa kuvale wabitandika sibu binya te sibulungi nnyo Kye kikusomoza wano wampoza oba site kanso ekola chikati wanetete yawo manyi bumanya babinzo bino ne mirundi eno olunaku bandi aba site kanso babitwalaye babikudiza kati nga wano bagamba ki ntichi netaga kuba muduka okwate reflectors zino opangise duka ate zino teziwera mu milioni eduko mwezi milioni emu kitundu rent wa milioni emu kitundu Capital wo amitwalo nsambu. Amitwalo nsambu kati mbange enda kulya loni atenguirewo. Teba ne wano ku muzikiti tebati yawo. Atebati yawo ano kifo kya Uganda yonna. Tebazanyira ku muzikiti. Ndasebo muzikiti guba mu ndeno babweru. Kati yawo obera wano watoziza musango ku muzikiti kwenyini. Obera bweru. Kati nkubalanga mutembeyi oba. Ndi venda. Venda ye muntu ali mu kifo ekimu. Venda. Oyo ye mutembe yoyo golaba. Oyo atambula butambuzi. Oli venda. Okay, KCCA kagambo chikoji gamba yo. Ekwatenga bulungi nange ndi muntu ngabbo. Kitegezo kudize ebibyo bawanguzi. Tuba tukanyiza.
Kunguzi. Adwa tukanyiza ne babinziriza mirembe. Noba wayo chintu kidogo. Hapana chintu kidogo. Sisi baba wayo chintu kidogo. Nedda sebo. Totia. Enguzi president ajirwanyisa. Enguzi yamba mirundi ebiri ajiwadde ne gwe bajiwadde. Kadi mwena muli batufu. Enguzi ntufu ate rudde. Enguzi yamba mirundi ebiri. Okujiwayo ne kutasa ne gwe bajiwadde na dae kane balia. Bwe bano ne bibyongo muwa. Mutesa. Mvudde wano. Wululu wululu wululu. Oli bulungi. Je suis un peu plus de temps. Kati abavuga bode bisere ebyo bali beyagala kati mwe muteyagala akalisito yagalira ko yadde tukoze tutya buli omuye yagalire mulimo gwe mu Uganda wano Museveni wajja wenguzi tujja ko yagala mwe wano nga pichiyo bajikwato wa 5 pichi bajikwata wali akusaba 10 oyina mwe 3 ogenda kuwanjula mmeka yo chimanyi nti baba yise munone pichi pichi za mwezo neziri ku police nete munagenda yo olani mu covid yobazi kuwata President Museveni yagamba tuzijirewo bwerere. Naye wali otuka musirikana na kugamba geno ite president ajikuwe. Bagamba batya? Geno ite president ajikuwe. Naye ngoma icha ategeza. Nga gamba. Kwata munsawo wetereze. Oye president wo munsawo. Kintu kidogo. Aha, kintu kidogo. Uli wa munguzi. Kintu kidogo wagwawo. Uganda yinzo kutereera nesinga na mawanga amalala. Uganda yinzo kutereera. Kituufu. Badamu ne bakube ngumi mu parliament nga gwawo ne yajikuba. Kituufu. Na ulide omusajja omuyagame nti niyo ekitiibwa kye kinga tekyali kyali kitiibwa kuba omusajja waliwo omubaka wayadde wa sausi wa biki ebyo yatabuse bannayo omusajja yansanyudde ekitiibwa kye ki singa wabadde o president Kyagulanyi awe sawe eyo nawe ye muntu wo oyo muntu wange nnyo tanu wange nnyo sigenda kulimba Museveni ye kale ye bayiza we naye oli kidoo wange oli kidoo kituufu saba neyanziza kale se Kurane mulimu aya meka aduse bade ndo chikusimba ombulire tutekateka gomna faliera tulaba imirirawo tutekateka empaka za Kurane mugwanga la Uganda mwezi gwe 10 tugenda kuba tuzitekateka salamu alaikum salamu tv ultimbero lwe mirembe tukulete de empakeze nsizi ja kubanga 3-5 buli nsi erete babiri na osoko ombulire mazima matofu empagira yo salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh erinya bambita bashir sekalala bashiri sekalala sanso kulaba nange sanso kulaba mi boxer ense gamba chi ensa alhamdulillah atukumye okola milimo chi mwa sekalala ndi mwami musubuzi wengo eza feza abasilamu savinga ne mere gwe wanyini restaurant ya feba jita puvana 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 eri wali opposite ni Gaddafi Mosque wano basilamu bafe bava muswala wali ne bajja tuba serving emirimo gitambula gitya sofa kutwaliza wamu alhamdulillah la tugabirira bulungi sebo twebaza bwebaza okay se byata nnatu wali tubimubanja tobanja byata nakuwa tumwebaza byetufunye esebo ne mu Uganda tusaba bulungi ngabo tulina okusaba naliko no Pakistani emakka na ngamba mu demandi nga bubi mubaira tafu nga musaba Allah te tafu ne mubuza te tuba na udhu na ngamba bakambwe Allah tumusaba ngabo tutekedo musaba nze chenyinzo okugamba nti tulina kuyiga mpisa za kusaba ngabo okulo mwana nga omukuza mpisa za wakati bobo osaba mama fukamirako weto waze tomubogolera omumpisa z'okusaba Allah nakkiriza mulimu okwetowaza n'okulaga nti ogonze nnyo era ky'omusaba akiinamu obwetaavu kuba ye eggulu likeera kugula teriggala bwe liggala n'asembera kati emikisa gy'omuntu asabye giba mimpi giba kumpi nnyo nnyo n'okulowooza kwe olongoosa mutima ensaba gy'oli mu kusabamu ne gw'osaba n'okimanya nti waakutoolera tomanyiwe wenkana
kati no kubanti osaba okutadde wa ne mikono tuchichusemu kole tudia bwe tusaba munene ale tumusaba binene teke no tutusaba nozigata no gata toleka omwaga atosaba katono bole teke no Allah mpabi gazi gwe mugazi gamba empise zo kusaba okweto waza okubera nti omuntu ofuna kana anti ne gwensabye mutima ayino kumpa okirize muri aha erogero okulaba omuntu asaba n'omutima bwe gutyo nga mwatu afunye kyasabye so tuche kitubula mwe kye kitubula mu tutereze abamu tubamanyi lulimi lwa kusaba bamanyi nti omuntu na kusaba mu luwarabu mokka okusaba oyina okutegeeza Katonda wo mu lulimi lw'otegeera edduwa yonna etegeeza omuntu emuva ku mutima so si ku ekyo gwe kyewakwata luwarabu nti luwarabu na waitu faumu n'onuyirira n'okunuyirira atonuyirira gwe ekikuli ku mutima ky'oba omugamba nti Mukama Katonda wange akakazi akalungi nga katonotono kamyufu kempulira ke tojja kusobola biwunda mu luwarabu kati bwobe mugamba abatabitegedde wabyogedde ddanga era bikoze neyanza nyine yanze njagala kuta naye abaana ebibabuuza kulano gimanyi gimanyimu ebigambo ebitonotono ebeera na sula ebeera na aya byonna mu ebiri erina aya mmeka nga Kulani adali omuwendo gwazo zonna ngutankana ate sula esula ziri 10-14 esewo kagambo ki kogamba naddala bali eyo abakola emirimu naye ngaate bafumbo abakola emirimu ngaate bafumbo ng'omwami n'omukyala omwami akkirira lulwe n'omukyala n'akkirira lulwe ekyo nga nze mu gavumenti eyange ng'omuntu nkitankana era sikkiriziganya nakyo lwaki awaka wano President Museveni ye pulezidenti w'eggwanga lino kakati ali bokisa gwe pulezidenti wewuwo ewange eka gwe pulezidenti waayo bulungi nnyo Museveni bw'akira n'afuluma wa nava entebe n'ajja enakase n'afuluma mu ggwanga muno nga kabaka bwe yataabaddewo nga ne Katikkiro taliiwo n'abataka tebaliiwo buli omu alina gy'alaze ani aba afuga awo tuba twefuga tweka feka kakati olaba ekintu kino nti ffenna bwe tukira ne tufuluma mu myaka etaano myaka musanvu aba alina bebi wa myezi esatu omukwano gw'omwana atagufuna maama omukwano gw'omwana oba omwana ku mukwano gwa taata oba maama gubaawa gufuna wa madamu oba wa meidi walai guba wa meidi wa taata guba wa meidi kati tukole tutya ani aba asigale waka tugende tulabe awo mwe mumanyi neanza neanza gubaka kibo sembeli bana Uganda bonna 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 bana Uganda naddala bali mu society eyaffe y'abasiraamu tubakunga okufaayo ennyo okutwala obuvunaanyizibwa obw'okumanya nti obuvunaanyizibwa bw'awaka obuvunaanyizibwa bw'okukola gw'olina omutwe munene nnyo n'omulamwa munene nnyo okuba nti okeera n'osaggulira abantu bo era buli omu kye yalisabye ennyo mu mutima asabe ennyo Katonda oba avaamu maziga gamuveemu abenga asobola okusaavisinga famire ye nga madaamu tabonyebonye hadisi etugamba nabi sallallahu alayhi wasallam atugamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ul wa kullu ra'i mas'ul an ra'iyatihi hadisi eyo ntuufu nnyo omubaka yatugamba ti mwenna muli balunzi era buli omu ajja kubuuzibwa ku kye yalunda omusomesa toleka nnoniyo obwo bwe bulunzi bwo suula ennoni olunda bayizi taata tosuula buvunaanyizibwa bwo ku b'olunda awaka suula omuggo eno n'omwana okitegedde kaakati na buli yalunda ajja kubuuzibwa gwojja kubuuzibwa walunda otya abeewuwo obukulembeze butandikira ddala awaka wennyini gwe pulezidenti wewuwo pulezidenti w'eggwanga lino waali mufuti wa muno waali ne kabaka wa wano afuga tusaba Katonda atuwe obulungi mu kwegatta n'okutegeera n'okumanya Amin.
Yango bofuna ngo mukisano tuna mu TV nga oinane sati erika kabonero kaliko jesa amata nga nga olanga ngo tunula yote wera likiriranga oliotia ndi bulungi yebale kale gwani kiti wa subi Helen bane subi Heleni bakuzalawo banzala Kayunga Bugerere oliwe Kayunga yes. Obijukire byakabako omugano gende yone gwaka Yes, sir. Ah, wali oli miaka ngemeka. Jireke, tuinza okutandika okubalira wano. Okolerawo. Okolera kukostiko. Kukostiko ne Senana. Oh, ne Senana. Yes, sir. Okola mirimo ki? Ndi merchandiser wa Jesa. Merchandiser wa? Jesa. Okay. Bigenda bulungi? Yes, sir. Amata gatambula? Gatambulira ddala. Eh? Yes. Manyono yali mukwano gwange nnyo mugenzi mu Lwana. Eh? Yali mukwano gwange. Are na aliyo mukulu aliyo era mukwano gwange. Chovdola nga nkulemerako emirimo gino tukoze tutyo kulabanga tujinyweza ne jeyongeramu ne jitakabusi kubabo bali bakola ogwabwe munwana yakola ogugwe mukoze mutya okuyimirizawo kampane netambula nze nga nze ndowooza bonga abakulu n'abakulu okwataganira awamu kikolera ddala amakulu singa baba teseche kimu ne mutabaamu kakubagano koz obumu Obumu bugatta kinene nnyo ku kintu kuba ne bwe gaba makango obumu we guli amakati gayinza kumenyeka I think so I guess my bosses baba kwatagana nga bali kigalo buli kimu kisobola otambula obulungi okay. Yes sir mwakyusa amuka brand nalaba nga mukyusiza mwakyusa kiyoga tichi nkozi abatulaba kyenyinzo bagamba nti tuina jessa product empya eyitibwa bonga yogurt it's an ambient yogurt Mulungi, okay. Taina buzibu, wa bei laisi, atene packaging nungi ya brandi mpya jetuina Pia. Ya yogurt, yes sir, yitibwa bonga. Okay. Tumida kubana Uganda mvuan? Tumide kubana Uganda, yona jemutulabira kusalama TV, tubagala nyo banaye. Munye jesa na dalaka bonga, kajaba kolabo lungi. Walai. Yes sir. Nianza nianze. Ato mwami ngato mtumide, wako mbwa kubuja. Omwami tali iyo. Olinda chikwengera kunyenya. Njana. Obali yeyo tali serious. Jari agenda kuja. Anatera. Ompita ku mukolo ne tunywa jesa. Amina sebo. Nianza nianze ketulife na ndoza ani gwemba mpendulira munta yagalo kunyenya amata. Omwala uyo akola mata ganywe umalubusulwa bane umalubusulwa kati oyo bwo muwasa. Obo gata kuweka nabanga amatonywa gabwerere okay mtian momo nzana nyingate dulandi ne malchika yetu liko old Kampala ba Kampala mukadde ngaira bwenzira mu kujukiza anti olo lugudo ezo basu ziraba zigetwe zichaliyo lugenda na minembe rodi olo lugudo wanawe wali ekisawe kinene old Kampala ekya old Kampala senior secondary school ekubere likirira wansi mu kisenyi ate bwova mu kisenyi kumina fali erato ndoza tukutuko zirengera zena garment ze zisingayo ero ziraba kati ze zivayo kusinga kubanga zibera yo nyone banafe abegwanga elia Somalia ojiraba tukutuku ze beya galolo ya galaba tukutuko alala ala Hola biso wote watulikiriza mkwano gwange tukena kumla mukatano nyo tukoma wate tongero kutunira bilala binji nyo business zitambula zitia abafe tula bawo obuzimbe nola banga bazimbye waka zimbe na ye abateka ko business zitambula oba koma otovao ekutuzwako yeyo bei dondolo You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable.
And many of us would prefer to use the Kavera when going for shopping or buying whatever stuff you usually buy for home or for your children or for whatever. Now, I would like to advise you. I think it's much better to keep our environment safe by using paper bags or cloth bags. Those are much safer because when we use the Kavera, you throw it around, it could block our drainage, and you know in Kampala what happens when it rains. There's a lot of blockages, and usually that causes a lot of problems in terms of water all over the city. So, Taso Butonde. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank, and NBS TV. Amanya gange nze na Mtebi Sharon nga nkolera wano wenyini saka Kirombe oba Makindi empangula gye nawangudde mu sente mbadde nga nkozesa mobile money nga nsindika school fees w'omwana kusomero okutegeera nti mpangudde nze mutima neegambye nti kambalinde bamale okujja ndyoke nzikirize nti mpangudde kyanyinza okubagamba nti si byabafere weewaawo abafere gye bali naye ennamba eri emu yokka era weebeekukubidde omanya eyo si yabafere mpulira bulungi nnyo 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 era ndi musanyufu nnyo naye MTN mobile money mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebali together we're unstoppable. Randy Road yarawuna tukedde ya konkona. Okakasa. Hey. Tusawo kubera mu dukaduka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola. Infotrust Property Consultancy baline taka ku nguudo zonna n'ebibuga byonna era nga poloti zaabwe zitandikira ku miliyoni 3.5 ezitali za kyapa songa teze ekyapa zitandikira ku miliyoni 12 era bakkiriza n'enkola eya kibanja mpola. Infotrust basangibwa Kamwokya Kira Road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimu noti 7 9 9 8 3 7 oba 0 7 7 Infotrust for the humble beginners. My friend, just enter. Everyone now has the Pearl Magic Prime. That's it. Give this man some biscuits. They are over. But you see these people, two TV glass, like you. But now they can watch big shows like Sanyo. Amanya n'eddoboozi nzeeta Mare Mike Mulumba. Olunaku olwaleero njagala okutegeeza bannayuganda abali eyo abatulaba buli kadde buli ssaawa abafere bayongeza obukodyo engeri gye bayina okutubbamu. Tunakubira essimu n'ayogera amannya go Tamale Mike Mulumba n'agamba nze nsuubuga obbiiwo nasoma naawe nga naye ebyeddala abantu bo wasoma nabo nsuubuga mwali n'agamba nyambo nsindikira emitwalo 3 ngenda kukuddizaamu emitwalo 10 nkuwa amagoba. N'empulira excitement ey'amaanyi ng'ola atadde ku pressure ng'amba sindika mangu njagala kuva ku airport kati gwe munnayuganda ali eyo beera stede. Be better. PUBA in partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, Stanbic Bank, and NBS. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Okay, nkukulisiza mkumulamu, teka yeyo. Ennaku zino, tuongera okujukiza bannayuganda nti obudde bukyuka buli ssaawa. Enkuba, bajirangiridde nti tuyinza okuba n'obudde obunnyogovu
tuinzo okuba nenkuma tuinzo okuba nobudde bwebutyo okumalira ddala ku omwezi ogw'omunaana so tukyalina embeera eyo enkuba bwe betonya tetenkanya butetenkanya ababoda boda mufunambuleera zino ze basibako ku piki bazika abambuza bbeeyi ovugayo abantu basatu ne bagulira ambuleera emu okitege bwente bwenjogedde so na gavumenti wano wendi byebifo ebisinga obukadde naddala mu ggwanga lati Uganda oldi Kampala bw'owulira Kampala omukadde yo yennyini era wendi MTN Momo akyongera okujukiza nti sasulira omwana wo school fees ng'okozesa MTN Momo girlfriend oli bulungi waddawa soko oyimirira awo so tuli fena so tuli fena olunaku olwaleero ku oldi Kampala wendi awo singa gundi abaddewo yayagala ennyo nyash adaja adaja kutwala nyash Kampala mukadde akyuse bw'otunuulira omuzikiti guno gukyuseemuko renovation wano baateekawo wankaaki jjukira luli waalingawo kageeti kokka baateekawo wankaaki ennaku zino tebakyayonoona mundawo wandisanze gardens waliwo business gomuna faliera tulaba gwe muzikiti gwa Kampala omukadde mundabika empya aba face empya bwe gutyo bwegulie ekyokubiri waazimbiddwawoko obuyumba okwetooloola olw'ensonga nti bonna bonna mizikiti masinzizo gonna baba ne business ezeetooloola amasinzizo bano banaffe beetoolozaawo obuyumba era buliko business simanyi oba zikola oba tezikola tujabira oluvannyuma naye nga bwebwe obuyumba obwetoolodde omuzikiti awo nno twali twonoona waalingawo bimuli naye ng'ebimuli ddala e Kampala byaki ebimuli olaba gavumenti namba yeri mu bisenda ejewo enkulungo bwe twali tuli mu lukiiko lwa naamu wano balina ebimuli bye baalonkingaawo nga biri miliyoni nga bina enkulungo eyemulago ne kubbiri wansi minisita wa Kampala yabironkinga naye kati basenzeewo neŋŋamba miliyoni bina myezi esatu tuli ku kikyo so nga bwe tuli bwetyo awo ebimuli baabijjawo ne baba nga baazimbawo bizinesi era weeziri so bwetto bwe tuli olwaleero njagala kuwayamuko ne bempayamu omubabiri basatu mbe nga ate nga lwonsimbuliza nnyingireko waggulu eyo njagendayoko ndabe bizinesi z'abantu nga bwe ziri era bwe zitambula zino ez'ebweru zo bakola bizinesi eziri ebweru ku luguudo luno olwa Kampala omukadde weeziri era batambuza banafa batunda engoye ez'obusiraamu n'ebirala hajati onyamba lidda akakaaya bwe ntera okulaba emaka ne nga oba wagendayo salamu aleikumsalamwarahmatullah ani erinnya nze amanya gange nze hajati ayisa nalumansi nsa okulabako obulamu buli butya maka nagenda wagenda emaka balumye maka batanagenda maka mufeeyo okulanga mugenda emaka Allah akusaasira nagenda ndi mwavu nga sina sente wagenda oli mwavu naye alhamdulillah sawe no gyenjogereramu obulamu bwakyuka alhamdulillah kati ndi bulungi era nebaza mungu kubanga sina kyenjula amaka nina buli kimu nina business zitambula business yange etambula era ntunda makanzu wano tunda makanzu saliya jalabibi zonna z'abakyala zonna n'abaami bagula alhamdulillah era bagula sizoni byange si bya sizoni olw'okuba nasaba mungu oyo nanyanukula okay. Era mwebaza era kati saa zino gyentambula ngenda kusaala mungu atusaasire teyanze gendoza hajati omulabi akugambye nti ye okuva le yava ku kaaba tatoma era talina kyejjusa nagambye nti ekkanzu zanjawulo kuba nina gyendaba wano bulijjo mulowooza nteri kanzo ya mweso oba kapere naye ng'amazima amatuufu ekkanzu ya kapere njiguddeko ng'erina n'agyambadde salamu aleiku waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuhu oli otya haji alhamdulillah ndi bulungi erinnya abulfaduri alkaza alkisenene abasajja nga batuyiiza n'okukola ekkanzu ey'omweso mwesebo bakola mulungi nnyo ate kano akange nze akalina nze zekka wakajjawa alhamdulillah kajja bweru bwewagendayo n'okagwako yesewo n'ogamba kaŋŋende nako masha allah emirimu gitambula gitya wano alhamdulillah gitambula bulungi allah atugabira kyatugabirira netufuna netusiima
n'olwekyo tetuna kye tutoma yomina kye mutoma okutujja kutusaba Allah atuongere amina agiongere kugaziya bugaziya na kwatwanguiza mirimu gyaffe gitambule bulungi bikye bibasomoza mba mukole emirimu ddala wano mu Uganda mbeya itusomoza mukuya abantu nti bo abantu tebalina sente bulungi ekintu ekikulu ekyo kubye nti ndowooza n'emisolo mingi ndowooza lwaki abantu tebagula bulungi bintu biri mu bbeeyi so kye tusaba abakulembeze baffe batutunulemu embeera mbutuufu embeera mbi mu bantu ebyenkubi tusoomooza wano ekyokubiri nenfuufu wano ku kkubo basi naye tusoomooza naye tulina buzibu alhamdulillah efuumuuka nawe n'okkiriza n'ogirya naye twaguma twamanyirira tuyanza ssebo tuyanze tumira ku bantu bonve wano okusookera ddala ntumira mukyala wange n'abaana bange ajja tusumaiya birungi nkuumye anfumbidde emyaka 22 era sitoma alhamdulillah andabira bulungi afumbye afumbye ebe munyiga go wetonda sebo mukwano go sebo ekyoko wokubiri obo ntumira tata wange Sheikh Zaidi Sekitoleko ne tata Sheikh Siraji Luwemba awamu ne family yange yonna abantu bange bonna abenkima mwonna we bali n'abasiraamu bonna n'abemikwano bonna mbatumira bonna amina kukaba wagenda yo sina genda nja genda insha Allah insha Allah nga yomuyinza wa byonna barakallahu afikum barakallahu obale nyo bali le dalandoza omukuru omulabye kugamenti yes ekintu kitambula bwe yakibala bwe kiri era bwe kitambula abakola basireyinga nenkujukiza mukwano gwange gwe ali eyo nti mu Uganda tugenda kuba mune mpaka eza Qurani mpaka za Qurani tugenda ziteekateeka mwezi tugenda kubera gwa 10 at least ngonyize andabi nanyiga oba nasanyuka mpaka za Qurani tugenda ziteekateeka mwezi ogwe 10 gomina falera tulaba so tukusubiza era tukujukiza mu Uganda anti ojja kuba ozeetaba mwoli wankizo nnyo mwezi gw'omwenda okulabika nga otandiko zeetabamu ekyo kubiri mu Uganda wantuina ekizibu kimu abateekateeka luse ebintu nga bino amutera okulwawo nnyo okujumbira n'olwekyo ajja tshani ya Kigozi ayongera okukuyita ndoza poligamo ogirabye poligame ogirabye bulungi nnyo egenda kubeera hotel Africana na kuzomwe zigenda kubeera 17 akuyise mwezi ogw'omunaana ogujja nti jangu obeereyo soko olabe cream nkata cheyune kiti ono wembale mwerabidde erinnya ono Yasini Sechimwanyi daba cream seka bosa shekati mastula kasule hajati bamwita Shani ya Kigozi erinnya ndyerabidde ono twantwai yebiki oyo mukwano gwange nyono so kosana abalala bw'otunuulira enteekateeka eno cream ono abaana ab'obuwala abakyala mujje mubeeyo Hotel Africana na kuzomunzi 17 ebisigadde gwe manya nti byonna ate ngenda kuwayamuko n'abalala abali munda bagita tibabo tibabo kati jengenda tuwayemuko tulabe ebintu bwebiri bwebitambula so gwe munafa ali era atulaba nagenti ebintu byakyukakyuka wano otunuulira ekifo n'ogamba nti yes alhamdulillah n'ogamba nti alhamdulillah tunuulira ekifo n'ogamba nti Wadawa. Sisobola kukyawa. Ekyo kireko obusiraamu tebukkiriza kuwaayiriza. Omusajja ansimudde ekigambo ne ngamba yiye kiki kyoki. Okay, bwetyo bwe tulindoza wano mu kifo kino ababeerawo wano bajja kumbuulira ebintu bwe bitambula sofa. Olukungana mazodu gamba nti ennaku z'omwezi zigenda kubeera 17 nga bwe tuli mu kwogera ku bizinesi wano ku Old Kampala ku bizimbe bye nakugambye edda bye beetolooza omuzikiti kwe kuli semaduuka agenda okwambaza naawe okkirize wano omukyala naye baba mutenda nga mubi walaya alungiwa kubanga zino engoye bana bantu be bamanyi gye bazijja mu butuufu otunuulira olugoye n'okkiriza ddala tibabu hausi tibabu hausi alla okay chekati hajati Shani ya Kigozi wali
kakati botunulire ngoye zino aha ansoke nkulage luno olugoye runo olabye bulungi giri babo abachala ndo za shekati hajatishani ya chigozi bwati bwayambala alo hajati salamu aleko yeyo jazifu na bulungi nyo weziri era wali waliwe ya badambuza obukaya mama MTN momo ya nteka mwe simbi elabo jawano machanti ya hajati iyo kanjikulage bulungi nyo gubo inacho ya galo gula otereza anga bulungi wano MTN ya nteka mwe simbi onyiga sita mkaga tanu sita satu hashi yesi noteka musambwe mumu kaga nya bili zero nga osasude jalabibu ijabu ndoza na ya galo kusasula omuchi omukolo gwaffe nayagala okusasula poligame ndoza nawe ebiri ajabye yogerera ebisigadde zino zonzirengera makane ziri wano nsufu mukirize basabane banyabo nkwanjulire ya salao na gamanti aha tetujja kuogeranga bwogezi nti abachala mwambale bwe muti kambi tegeke era yabitegeka akute chapa chesimu banange bade njagala no mutu za wano aha. Kano kachi? Kadila. Dila? Yes, sir. Munda ka kunguru? Ka munda blesu wa kuzika. Salamu aleku. Zika wa salamu wa rahmatulayo. Oliotia haja tishani ya chigozi? Ndibulu unji sebo. Sanyi se nyoku balaba. Mutu kudeko mtia. Wetu tiobwe mfubu tusewansi. Nendaba poligame. Nengamba atenga ndaba tibabu. Nengamba haja tishani ya chigozi. Ye nanyini tibabu directa. Jiribabu hausi kanyingire yo tulabe ekintu we kiri jiribabu bigenda biti alhamdulillah tusanyise nyo kubanga mtuchaliddeko salam tv mwe bale kutunonya yeno mu busoko myene wala ne wano si wabi eh sawe choldi Kampala kiri waliyo muzikiti guliye ku salam najja na kunonya wano na chocha beach emirimo gitambula gitya sofa je jiba gisoka okutwaliza wamu watandika odi wano osanzo otya obisanzo otya Jilbab House eno branch yayo na main branch eri wansi kuham eduka A99 so gana maduka we gajjano ne tugamba maduka tuinateka obu ya busilamu wano era ne tujane tubooking akati tugena miezi mungo muna naye gugwako jiwe miezi mukaga je tumaze wano kaga jibaji wedde enenga Jilbab House ebadde we miaka mingi yesebo eruddewo ene branch yesebo mwesaddaka mutya ne mugaka tutunde byo busilamu abasinga obungi bagamba nti bya seasoni tebitambula gwe saddaka otya ajati ekintu kya business buli omu Allah yamuwalizikiye wali abantu nga yaina kintu kyakola nga muno mulala takifunamu ne wabawo omuntu nga yakikola nga akifunamu so buli muntu kutegeera business noma yanti ngena yingirira business eno chechiri mu market bantu betaga chi chiche nyizo letera abantu eno weba season abantu betaga chi weba si season abantu betaga chi abamuta bambabukira businesses nenga tebasitegera tojja kwekanga amanya nti no shani ya guddewo kino nange kanchi guleko ne olusomuli abayichina ko experience namanti okay bwe nkola wech ne wech kati omuntu enanga tanayingira mu business wetago jimanya business eyo eyingiza etya eko na idea yayo ekoleta yes okay so gwa soka nofuna idea no gamba kanyingire ne connection ne marketing is so important esawe na abantu bakolera online ebintu yo garanti no tutule wano tulinde ba customer byagwa ku mulembe tebachajja online is so important kati noteka ku TikTok noteka ku Facebook no kati salamu ngabweze wano kati connection is so important ne marketing is so important abantu abaina amaduka nga baina abana abatafayo tebabetaga wetaga ofuna omukozi nga jakwate simu na deku TikTok live atandiko kuba abantu business tibana ife tutunda kino tutunda kino tutunda oyo mukozi atwetaga kati tulinde ba customer bo runako etaliyo no kubesa weno fe na tukolera online biche bibasomoza mwenga mwe ekitufu ebitu somo za misolo. Ontuteyeyo tugendeyo. Kati ninyo. misolo mingi. Misolo mingi mkwano. Kwe ya poti batu charging a sente nyingi. Nga tu clearing ebintu byaffe. Challenge eri misolo. Nefe ne mba customer fe tulio kala alhamdulillah. Cause tumanyi marketing chechi. Tuine mikwane mirungi nga ye tuina mweba salamu.
kale misono jaji tu challenging ama akati nera na jaji tujajigumira bane munse ndala bajisasura mulungi nyo yesebo inshallah. Okay, njagala kuta waliwente kateka jioni na kaisewo kubanga ndabira dalanga cheche chetulina ya polygamy polygamy dialogue reimagined tubalinze kwa afrikana twategese omusomo eri abachala basubiro gatta kuba abami asubiro gatta kuba chala babwe namma abachala abaliyo nabasubiro kubera naba abatya oyingira obufumbo bulimu abachala abalala so twabategekedde omusomo gwa polygamy hotel africana enakizo mwezi 17 tiketi za mwezi li wanoka kujibu house kugeti ya Old Kampala Gaddafi Mosque neri neduka elisoka waguru wokawe wali tickets. Mpeya aka namba batukubile simu. Kabawe. 0701574447. Oba noti msambu noti emu. Atano msambu anamunyana msambu. Ngo tukubango booking a ticket. Yoja wali kumuliango ngatebe yo ready today. Amin. Kuyingile mitwalo etano, mitwalo kumi. N'abantu munana musobolo gula tebo ngeliko buffet. Mujitula kao. Tuina basheka abakugu. Boka abali mu polygamy. Yeah? Boka balengedde chara abasuka mom mulimu ne muganda wange Sechimwanyi aha Sechimwanyi sekade shek sekade sekade namulabye aha katuina wa sheikh nga bayine experience in polygamy bakaluba mulabye haji bakaluba no za buli omwachi manje haji ina bachara abasuka mom kati bayine experience ba imamu cheyune tubayina tunyumiza batambuza bacho obufumbo bwawe ne babera ne bachala babibanga lyonna batachankalana era wa nebibi oba challenges ezibera yo nazo tuino zi sharing atulabe tuzi overcome nze tutya so please come and book your ticket in time kubanga ifo twafunye kitono ate tickets abantu bazigula nnyo aso kazigwawo abuwomi inshallah wezigwawo anabafikide tujja mufuna next year inshallah tuyanza nnyo webale nnyo balire dalandoza otulabye ekifo kirabye bulungi nnyo Jiribabu House nyumba ya ngoye ezo ana kanoketolola kama katonda amina inshallah nja kufuna akadde atenkomewo tulabe ebintu byenanga bwe biri chala bwe bali wano bona nzene nyufigali boxana ningatedula professor Majegere Jiribabu House wenyini wendi nywede juice ndi debuli chimo nenga ate si restaurant wabula olwe birungi ebiriwo ne shekati jango muwagire ebintu bino kazamza mutujja kanywa wali nga anywa zamza Zamzam wano tujja munywa tumulaba Madina Makka ne wala naye tujja munywa wano. Okay, kweba za MTN momo, thank you so much kubanga mutekamu amanyi mwongere era nawo muzadde kubiriza sasula fees ngo sasulira MTN momo atofunera school fees. Jitegede mukwano awo manyanti bei dondolo buli kimu bei dondolo buli kimu bei dondolo. Koza numalu chikaye munta abera editor umalu usura jali ate social media oyo bamuyita Imam Sadiq Taremwa old from Ruhama kati ya handling social media eza Salam TV. Okay, nze ntemye ngenze weraba. Ekutusibwako. Yeyo bei dondolo. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy it